tukyavuba nnyo bano tubalaba abali awo bampuga bonna tujja bajjayo nabo ba Bobi Wine bajja ku opposition yafunye amaanyi opposition kasita yeegasse kati amaanyi geerina ma opposition kino opposition kyekoze geemaanyi bulijjo geebulamu awo ngomanya muli mu bbaala naye tuvudde tutya mu bbaala njagala tukole SWOT analysis mwalaya asena opposition gye yakoze bwe yabadde eyagala okukuba Museveni ikwerayiza oluvannyuma lwa Museveni okusika mawu n'aleeta eddiru mu opposition ate ddene kubanga ekibiina kye yatutte bakiyita historical party oba kitegeera kakati bw'otunuulira wano okuva ku left ku opposition ine yakoze alliance bano ngena bakuyisizaamu bonna tulabe gw'omuvubuka ki ekikununula bizinensi zo zoyina kugenda maaso ng'okola oba byabufuzi ekisooka Asumani Basalirwa yasooka Asumani Basalirwa n'okuwangula obwa memba ba paalamenti yalina okukola alliance n'omuganda agenda amatiza abasoga nti ono bannangi asobola okukulembera ono asobola naye ng'omuganda amatiza abasoga Bobi Wine ng'ayamba Asumani Basalirwa okusobola okuba ow'amakulu ekitegeeza nti Asumani Basalirwa talina mugaso mu alliance eno talina amu makulu kubanga talina sitaani talina se bwe tubeera mu comedy file oba mu comedy store ono tumuwa ogwa madirati n'ekiku namba bbiri tugenda ku Saddam Gaira ono ye bamumanyinga bakazanyiikize baakatemba Saddam Gaira ina historical record nti yaliko mu kibiina nga kikola alliance yemu efaanana bweti gye baali bayita the Democratic Alliance TDA TDA Saddam Gaira mwe yali buli eyagirimu olwaleero ali wa Museveni ng'omukozi omwali akena omwali Gilbert Rukenya omwali Norbert Mao omwali ne Mama Mbabazi kutekane Olala Otunu bonna olwaleero bali wa Museveni bakola lwaki Saddam Gaira yali omwogezi wa TDA ali bweru chance ziri kyenda nti ali mbega baamutumye kubega coalition yeyi ekitegeeza buli ekyavudde mu coalition kyategeerekese coalition teyabadde mu makulu yabadde nfu sinakindi nti Museveni yetajja mugula kubanga Museveni tamulaba mu mulamwa Museveni tamulaba mu makulu yatamulaba mu mulamwa tamumalira biseera oyo tumuveeko tugende ku namba 3 tugende ku Bobi Wine Bobi Wine yabadde muno nga niyo entrant ayina amaanyi ayina eddoboozi akyayinako abantu wadde kati abaana be social media bonna bali mu mukuba Bobi Wine yabadde mu coalition yeno ng'ali useless olw'ensonga nti bonna tebamwagala ate bonna tebamwesiga yajja ku platform yasooka bakuba bonna n'abasendawo n'aboogerera ebikikinike n'abawaayiriza bingi n'abaana baabwe n'abaana be ne babavumanga enkya n'eggulu yasimba ku lukwago counterpart amujje mu ntebe y'obwa road mayor yajjawo beesije ku political scene bawaswa birigwa bonna baamunyiikira n'ekibiina kye engeri gye kyajjamu kyajjawo ng'ekibiina ky'abambega kubanga kyava mu mikono gya munnamagye Lubongo yanekatana abakiina mu omukono gusinga obunene bonna baasomera mu State House era balina n'oluganda ku famire ya Museveni kati Bobi Wine nobody can trust him that was a gone case he is useless era mu comedy file atwala ekifo kya Mariachi kaka tugende ku namba 3 yebesije ono resije mugerageranya ku bloka eyakonera ku kyokero tanuru singa kera ku machange ekonye ne bw'ogitemera egundi zonna tanuru tesobola kujja tanuru eyo yakona ebbanga lyamazeewo talina makulu tugende ku namba 5 Asumani gundi eyo waswabirigwa eyo talina mulamwa teryamumanyi tugende ku namba 6 lukwago alina obusungu we nti Bobi Wine yamusimbako nabira ng'ayagala mujjawo lukwago yavuganya Bobi Wine NUPDP bane bonna n'abakuba mu kibuga wakati ekitegeeza lukwago ye w'amaanyi mu coalition eno bonna ebaba bakulaalinga mabega balina kulaalinga eri lukwago kuba teryamuyinako nziro wabula ate lukwago alina pulobulemu emu nti musiraamu bonna tebaagala basiraamu okuviira ddala ku Museveni gwe bavuganya
Bobi Wine akatale konna akalidinga NUP tekuli mu Siramu FDC tebagala abatya mu struggle nga atayamba la silver origin oya akolera mu 7 nti origin oye ne mpeta zenyini origin taina chupa iya jawa sente yali mu comedy wanonga akaba kitufu akolera mu 7 nange mbasi banenya okutya kunji kubaka tingawe nyamba de wano waliyo omuntu nga ali mu miezi mukaga mu kiyumba nani stop nga to sindika ko waka olukuwa kama abiri no savinga kama abiri no savinga miezi mukaga no jiteka wali kati lwaki toyogere mbu nkolera mu 7 kubanga mu 7 yasoka kuba avuwaza kakati munange yeyembera nemba dempita ayita nengwa katambi ne mu butufu nenkwata ku kivubu kino kyendabye mu katambi aganyabu ate ngenda kulwana nnyo zije Uganda nkinoonyi kigambye mbu yenze kyogedde amannya gange ninga mu byaddala yenze ninga lwaki mazima okomyawo David Lutalo wa kapapala kirabe nensanga ekyo nga kuba binyone mbiwa nobiwa kasasiro kivumaganya abantu laba Banda Uganda muna amanya enze Sami owa Mighty Family komediani anetondera management ya comedy store netondera president Museveni president w'eggwanga netondera bafani bange muna bekyayisa omubi nga sigenda kuddamu kwogera ku president Museveni senda kozesa bigambo bibi ku mikutu gyange nga bivola omukulembeze w'eggwanga era nsaba kunsonyiwa tekigenda kuddamu kubaawo pulezidenti w'eggwanga nsaba kunsonyiwa sigenda kuddamu kukozesa mikutu gyange amanya siyadde nsewokanya saamu mwenna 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 bekiyisiza obubi nsonyiwe mbaagaliza okulonda okwenyi wama mbadde mbagamba ebyo tubiteeke ebbali si kye kizibu kya Uganda naye abantu muva wala mwandyezeeko obwedda newe munvuma kumbe mwalabye akatambika n'abataakala bakituufu eyo Bobi gye yanzijja era omuntu omu awulira nga ninga muyisaamu amaaso anyiiga muli batuufu okunyiiga naye ndi wammwe mukube nga muddako nammwe hakuba owa kuba awumba azaala ekibi akiwongerera mwerabira ddala ennimi engero z'Abaganda kale bana struggle abatuufu tudde ku bigambo bya pulezidenti yakabyogera yabyogedde eggulo tewakyali kirinza kututaasa ssaawa ya leero tugenda kwekalakaasa era okwekalakaasa bakuwagira oyimiridde otya oba tuleke mu 7 afuge ng'omwenge gwa layisi nga wetunywa angove erigendo tugwako nga muwozi naye akaddiye kye tuba tukola oba tuyingirira oluguudo oba tukunge bannaffe bannaffe bakunge bannabe tuteekewo embeera yeno gye ŋŋamba owulira ebigambo bya pulezidenti bye bino mubeere bulungi mubiwulire tuwagira okwekalakaasa bannakyemalira ekibatwalako okwekalakaasa mu ddembe tebabatiisanga mu 7 ensonga lwakyatta abantu ensonga lwaki baatirimbula abantu 18-19-22 kubanga yali alabira ddala agenda temulekeranga otasobola tutta ffenna luwatayo abamu ku ffe ne tupowa olaba ayongera kwenyweza ajja kutusiba bangi bangi bajja batta naye ajja agenda so bwe mbanga mutandise temuddirizanga temulekerangaawo ate temulinda nze kubalagira kubanga wode mugina njagala buli omu ave wano nga firinde mfuyira mubulamu mu mutwe ng'amanyi nti wekipasukira wonna tumalayo mumazi mwebale nyo mwebaleeda abasibi ne banyaga أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bobango tuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta waka oba n'okubira ku namba z'essimu.